bwe mubiraba obutukuvu bwawe bw'olunaku luno tebuli luvaako ng'amateeka amalala gonna bwe gataliggibwawo. Mukama waffe, mu ssuula ey'okutaano eya Matayo olunyiriri lw'17 n'okka wansi agamba nti teri na katonyeze na kamu akawandiikibwa mu mateeka kagenda kuvaamu. Nga tunagendera ddala mu maaso, katusooke tuweeyo okusaba. Katonda waffe omukulu ow'omu ggulu, tukwebaza kubanga oli mulungi. Oli mulungi ebbanga lyonna olw'obulamu bwaffe. Tukwebaza olw'ekiseera kino kye watuteerawo Katonda waffe. Ssabbiiti eno etukuvu Mukama, olunaku luno tuluwummulirengako, tujjukirenga Katonda waffe ekiwumulo eky'obutonzi naawe kye wabeera mu Katonda waffe. Mukama waffe ng'ali ku nsi kuno, ekiwumulo kino yakikuuma. Tukusaba naffe otuwe amaanyi Katonda waffe tusobole okukikuuma mpaka lwe tulikulaba amaaso n'amaaso. Tukulembere nga tugenda okuyiga, Omwoyo Omutukuvu abeere naffe, ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Bassebo ne bannyabo, mbaaniriza ku lutimbe lwa Mungu TV. Amannya bampita Yigiro, gye musobola okuva ebbaale Kayunga. Si gwe mulundi ogusoose okuyimirira mu maaso gammwe, gwe mulundi ogusoose okubeera nzekka. Emirundi gyonna gye nze mbeerako tubadde mbeera ne baganda bange wano, mubadde mutulaba. Naye Katonda leero yakkiriza nyimirire nzekka. Neebaza ministuri eno obuweereza bw'ekoze ng'eyita mu muganda waffe Pawulo. Owooluganda Mukama akuwe gy'omukisa era akusobozesa okutuuka mu bwakabaka obw'omu ggulu na bonna abakuwulira. Kubanga Pawulo agamba ebigambo bino, awandiikira Timoseewo. Pawulo awandiikira Timoseewo mu bbaluwa ye esooka essuula 4 olunyo lw'16 agamba bw'ati nti, weekuume nga wekka n'okuyigirizaako, nyiikiriranga mu ebyo, kubanga bw'okola bw'otyo olyerokola wekka n'abo abakuwulira. Bassebo ne bannyabo, neebaza Katonda atusobozesa okuyimirira mu maaso gammwe ne twogera ebigambo bitali, ne twogera ne tubuulira enjiri etaliimu mazzi. Owooluganda Pawulo, Mukama akuwe omukisa olw'enjiri n'ebigambo byonna by'oyogedde. Abamu osanga tetwandituuse na wano, Katonda tabakuwa amaanyi gewaayo n'okola ky'okoze. Ebigambo ebirala bye njagala okusoma mbisanga era mu bbaluwa ya Timoseewo, eyo y'emu eyamuwandiikirwa Pawulo, essuula esooka olunyiriri lw'12. Agamba bw'ati, ndi mwebaza oyo eyampa amaanyi, ye Kristo Yesu Mukama waffe, kubanga yandowooza nga ndi mwesigwa bwe yanteeka mu buweereza. Kristo amala kutulaba nga tuli beesigwa okututuma okukola omulimu gwe, era musaba atunyweze tuleme kuswaza mulimu guno. Kansookere ku ky'okuyiga ekitonotono, mbagaye nti leero ssabbiiti ya Katonda. Bayibuli tebalangako nnaku nga ffe ensi bwe zibala, nti Tuesday batandika ne Monday, naku zino Monday, Tuesday, Wednesday. Agamanya ga balubaale, Bassebo ne bannyabo, agamanya ga balubaale eyali alina kyategeeza mu busamize bwabwe. Embala ya Katonda ebala olunaku olusooka, olwokubiri, olwokusatu, olwokuna. Mpozi ennaku ezo zaalina n'amannya mu lulimi Bayibuli mwe yasooka okuwandiikibwa, nga lwe lulimi olw'Ebulaniya. Ng'olunaku olusooka baluyita Yom Rishon, Yom Rishon, the first day. The second day baluyita Yom Shen. Erinnya lya lubaale lye baaluwa baluyita Mande. Olunaku olwokusatu baluyita Yom Shirish. Abasamize ne baluwa erinnya
Tuesday Rubale wabalongo Runako lukuna baluita Yomu Levi Urule runako lukuna Abasamize balu werinya Wednesday Oba udenizide Runako lukutanu baluita Yomu Chamish Abasamize baluita Sazide Oba Sandazide Urunako lwarubale so Nuhuza bate la nuhumuza nyamu filimu yeyo. Orunako uruwe mukaga, mwebaita yomu shishi. Abasamize mwebatuma Freya's Day, oba Frigga's Day. Orunako uruwe uruzaro, orunako uruwe wabana lulunji. Erunako uruwe. Werunako olusemba yomunako werunako oludirira olusemba yomunako omusambu mukama waffe werunako lwebamukomererako kubanga Bible yegamba musule eyabiri mwesatu eyaluka olunyiro lwatalu mwesatu nti ku lunako olw'okuteekateeka sabbiiti nge nebaako enkya abooluganda y'ensonga lwaki mulaba ensi olwaleero lukuzanga ekyalukuzanga Good Friday naye simanyi ddala oba luba guudu ddala luba guudu okwo si kukudaalira gwe balukomererako gwe battirako Good Friday nga batta mukama w'obulamu n'olwekyo ensi etambula opposite side n'embala ya Katonda ekirala kye njagala tuyigeyo y'embala eno eriwo olwaleero embala y'obudde ooluganda Pawulo talina ky'atayigiriza ne bwe mba sirinayo ku mpewo wano mbeera muwuliriza era muwuliriza emirundi gyonna naye ebisinga abyogedde kuno kwe bayita okuttaanya njagala nzitaanyeemuko katono newankubadde ngenda genda mu by'obulamu bw'osoma essuula y'omusanvu ya Danieri egamba nti omulabe akayemba akatonda omulabe wa Katonda kali lowooza okuwanyisa ebiseera n'amateekera biriweebwayo mu mukono gwe bwe musoma ekigambo ekyo mukirowoozaako ki nti kyabaawo oba tekyabaawo Katonda yalimba bwabanga Katonda teyalimba olowooza yakyusa tteeka ki mateeka ki agakyusibwa kubanga alirowooza okuwanyisa ebiseera n'amateeka era biriweebwayo mu mukono gwe abooluganda byaweebwayo olwaleero olunaku mu nsi yonna lubalibwa nti lugwako ssaawa mukaaga ez'ekiro Katonda si bwati bw'abala ng'osoma essuula ya lubereberye agamba nti ne buba akawungeezi ne buba enkya olwo lunaku olusooka olunaku lwa Katonda lutandika akawungeezi ng'enjuba egudde paka akawungeezi ng'enjuba egudde ky'ova olaba Yesu bamuwanula ku musalaba ku Friday ku lunaku olw'omukaaga basobole okumuziika ku sabbiiti baleme kubaako na kyakkola abooluganda kyajja kitya okubanga olunaku lutandika essaawa mukaaga wali okyebuuzizzaako wali okutte embala y'ensi ndowooza wano wekyetaagisiza olubaawo bulijjo lwe mutubanja mukama wanaaba atusobozesiza tujja kulufuna wali okigenderedde nti bw'okwata essaawa musanvu n'oziyita essaawa emu bw'ogitoola ku musanvu wasigala mmeka wasigala mukaaga essaawa bbiri bateekawo munaana bw'otoolako bbiri wasigala mmeka mukaaga aha sawa satu bateekawo mwenda bw'otoolawo esatu wasigala mukaaga kubanga omukaaga y'embala ya sitaani ekyo mwali mukigenderedde kimanyi mu mbala ya Bayibuli tewabangayo mwezi gwa 31 2009 28 ebiseera byaweebwayo mu mukono gw'oyo eyavuula Katonda olwaleero ensi etambulira ku kalenda ya Girigoli Girigoli the Great gye yaseetinga mu 1582
ebyo mwagala obimanye oluganda nga byogedde bassebo ne bannyabo tujja kwogera ebigambo bingi okusinga bwe mukirowooza naye owooluganda akoze omulimu gwe ndowooza teri yali ekwasa nti nze kino saakitegeera ate n'ateekawo n'omukisa n'ennamba y'essimu n'ennamba z'essimu za ministure ky'otategedde ku mpewo wano okimubuulize eka abooluganda tusaba katonda asitule abantu bangi abalinga ooluganda pawulo kubanga kristo yagamba nti ebikungulwa bingi naye abakozi be batono ne twali tulowooza nti bakozi bakolera katonda bakolera mbuto zaabwe bakolera mbuto zaabwe tekyali akolera katonda tekyali akolera katonda abooluganda bakolera mbuto zaabwe na mukama waabwe lusifa tugenda kwe kristo bwe yali ku nsi kuno yajjanjabanga omubiri najjanjaba n'omwoyo yakolanga ebintu bibiri yajjanjabanga emibiri najjanjaba n'emyoyo olw'embeera ooluganda jjaza tugamba gye tugendamu etali nnungi bye muyita ebyokusaaga abooluganda tebikyabuzaayo bbanga ddene nina akatabo awo lwakuba sikasembeza weekali kumpi wano bakayita kankwogera abasinga ndowooza bakayina bakayita the enemy animasikiti naye ku peeji eddirira esembayo kagamba nti ebintu bino binaaba bitandise bijja kuddiriŋŋana ku sipiidi ya kizungirizi ŋŋenda kufuba okulanga tuteeka ebintu bino ku mukutu gw'oluganda abibalage ensi bwe yali egenda okuzikirizibwa mu biseera bya Nuuwa mu mataba ga Nuuwa bino bwe biti bwe byali buli kintu kyayonoona ekkubo lyakyo buli kintu kyayonoona ekkubo lyakyo mukama waffe bwe yali ku nsi kuno naga nti nga bwe byali ku mirembe gya Nuuwa bwe kigenda okuba abantu abatuuse okugatta omuntu n'ekisolo ne bakolamu ekintu ekitali kisolo n'ekitali muntu ne bakiyita kyemerizi abantu batandise okudoojinga okufa nga beekuloninga omuntu neyekukolamu fotokopi ne bamukolamu fotokopi n'olowooza nti eriyo akisobola okuwa katonda ekitiibwa abantu batandise okukola omwezi n'enjuba ezo zo vidiyo nzirina ŋŋenda kuziwa oluganda pawulo ajja kuzibalaga nga china ewaniseeyo enjuba naye mbw eri 10 times y'amaanyi eyo kyokusinga eya katonda ekubisaamu emirundi 10 eriyasobola okuddamu okuwa katonda ekitiibwa bw'aba yakola enjuba nga nammwe musobola ogikola n'akola omwezi ne musobola ogukola n'akola omuntu mmwe kati mwavudde kukola omuntu kati mukolamu fotokopi ekitegeeza mwenkanankana bassebo ne bannyabo ebintu bino bwe tubiraba ebimu bitweraliikiriza naye tweraliikirira abo abatafuddeyo abeesuliddeyo gwanagamba nze neeraliikirira abantu bange batafaayo neeraliikirira nsi etafaayo naye nze mmanyi nti oyo eyannonda okukola omulimu guno alinkuuma alikuuma abatufaanana bonna bassebo ne bannyabo ku nsonga y'obulamu katonda ze atulaga wa gye tulaga ensi tugenda kutambula opoziiti nayo ejja kuva edda mu west nga ffe tudda mu east ejja kuva edda mu east nga tudda mu west tujja kutomeragana nayo kubanga amateeka agajja agatujja katonda gagenda kuba mazibu gagenda kuba mazito byonna ooluganda byabuulidde mu ssamoni ye nsaba katonda bisimbe ku myoyo gyammwe bibale ebibala mutegeere kikyayogerako mutegeere kikyayogerako bassebo ne bannyabo kubanga ensi abantu abatakkiriziganya na mateeka agagenda okujja si mateeka ga katonda wabula amateeka g'omubi gagenda kubanga gatujjako eddembe lyaffe lyonna
bate kate kukuba ne dini emu munsi babere ne government emu babere n'olunaku lumu olw'okusinza n'omukulembeze omu kubanga eyo simu ya New World Order gwatakkanye n'ebyo ogenda kusalibwako ku migabo gy'ensi ogenda kusalibwako ku nsi ojja kusigala wekka ebizibu ebigenda okusanga tobirowoozanga nako ogenda kuboolebwa ogenda kubalibwanga mutujju ebyooluganda Pawulo abyogedde byonna kubanga papa bwe yali mu America nga Obama ye president bwe yakyala Georgia n'agamba nti kati ensi yonna eri mu mirembe naye tusigaziza abakristaayo ba fundamentalist n'abasiraamu ba extremist nti abo be bakyatuwa obuzibu naye ebisigadde byonna kati kiri mulaala naye gw'omanyi okuyita fundamentalist genda mu dictionary obuze ekigambo ekyo kitegeeza ki era abakristaayo kibe ba fundamentalist gwe rozoliya byogera munyuwa mwenge yali atamidde kye yali ayogera yali akitegeeza basebo ne banyabo olw'embeera eyo Katonda okutubikulira amazima gano n'ebyama bino atubikulidde n'engeri gye tujja okweyambayambamu okwebeezaawo mu byobulamu n'atubikulira amalagala gano nzize nga balaga omulundi ogutali gumu gyonna emirundi gye mbadde nga ku mpewo wano lwembadde nfuna omukisa nga nzijja n'eddagala eryo nabaganze bw'ogenda ewaffe ku ddwaliro gyenva ebbaale health center for nze nasooka okukola likodi nze nasooka okukeberebwa covid naye ne likodi eriyo nti nze nasooka ate ne nejjanjaba likodi ziri bbiri nenze saabira ku kerenda ya covid nenzijanjabirako omwana wange second born ebitabo neri batuwandikira mu bitabo exercise book zombi nziyine yange ne mutabanyi wange naye nabona be najjanjaba abantu abalala 20 kubanga najjanjaba abantu 22 abali mu bitabo by'eddwaliro benjogerako naye abali ebbali be najjanjabanga nga nampita nensala embeera mbi nga tasikyasobola na kutuuka ku ddwaliro nabo balinga 7 so ffenna wamu tuyinza okuba abantu 29 naye nabajjanja bisanga emiti gino 2 nabasomere olunyiriri luli mu Ezekiyeri essuula ya 47 nga lutugamba nti mu ggulu tetugenda kukubwa mpiso ekyo si kye baawandiikamu naye nkyogera ngatta ebigambo byange nti mu ggulu tejja kuba mpiso wadde amakerenda aa olunyiriri olwo katulusome katulusome mutegere ekyenjogera k'Ezekiyeri 47 Ezekiyeri essuula ya 47 ndabe Ezekiyeri 47 olunyiriri ngenda kutandika na 8 awo naŋŋamba nti amazzi gano gasibuka okugenda enjuyi z'ebuvanjuba era galiserengeta okugenda mu Araba olw'12 era ku mugga ku lubalama lwago eruuyi n'eruuyi kulimera buli muti ogubaako emmere ogutaliwotoka amalagala gaago se n'ebibala byago tebiriggwaawo gulibala ebibala ebijja buli mwezi kubanga amazzi gaago gava mu watukuvu n'ebibala byago biriba mmere n'amalagala gaago galiba ddagala lyakuwonya abooluganda enseeni erimu kati abagakafanna bwe kati kubanga efugibwa mubi efugibwa sitaani efugibwa mulabe amagezi gano ge bakozesa agasinga siga muggulu ga mulabe bw'osoma ekiwandiiko ky'omusajja gwe bayita Edward Griffin munnamawulire kye baamuwa bana abaweereza ba sitaani abeeyita ba elites bamuwa ekiwandiiko omusajja oyo yali muzeeyi n'abatambulirako ng'abawandikawandikako aba New World Order mu 2004 ne bakwata ekiwandiiko ne bakimuwa nga bakiyise
the elite's master plan. Never one come with Gambo, no Nichiretaco, Kuana Chukoporaku, when a chief named Wandi, and Jacinet and some of you, ne, canon de Mubino. Baganti to gain up Sasa and you to a moon sea. Gabri Mutucha Quataco to a way. To gain up Sasa and you to a Mubiokulia, Mubiokunua, Mubisolo, Mubantu, Mubidi me, Mumadagaragari Mumaruadiro. Mu byenjigiriza nga buli muntu kyasoma butwo bumwonoona mu bwongo. Ekiwandiiko kya Edward Griffin abagoberera ebyaba New World Order musobola okuba nga mwakisomako. N'olwekyo bassebo ne bannyabo okuwona ebyo byonna tuteekwa kukola ki? Katonda kutubikkulira amagezi gano tusobole okuzuula amalagalanga gano gasobola okuyamba abantu baffe. Nenda amalagala gano gawonya endwadde nyingi. Kambabulire bassebo ne bannyabo, edda nali mmanyi nga bwe nsanga abatunda emmumbwa zaabwe ku kkubo n'osanga ng'emmumbwa emu ewonya endwadde 30 ne ngaa nti oyo mubbi oyo anoonya kubba. Naye nange nali sikizuulanga nti oyinza okusanga omuti gumu nga guwonya endwadde zisukka mu 2. Nakitegedde Katonda amaze kunjigiriza kyakukola. N'olwekyo bassebo ne bannyabo, eccupa eno gy'olaba ekisaanikiro ekya green esobola okujjanjaba omusujja n'otaddayo kugwa mpiso ya musujja. Abaliguzeeko bali nswaliza ku mukutu wano, bali nswaliza ku litimbe wano. Bw'obadde eccupa eno oyinza obutaddayo ku miraka 9 lya ssenyiga wadde ekifuba. Akati kano bakayita blue vervain oba stakafeta botaniko nemu yako. Naye eddagala lino erya habo ekigendwa kyalyo kye ki? Amateeka g'eddagala lino kye ki bw'oba oyagala likukole bulungi? Eddagala lya habo erisinga teritera kuba na side effects ngeza amaddagala amazungu. Kasitomanya ennyanika yaalyo, kasitomanya enfumba yaalyo n'entereka. Awo obujja kulifunamu byonna by'olisuubiramu. Abooluganda, emiti egisinga ng'ekibi tekinayonoona muntu, emiti egisinga gyali gya kuwonya, gyali gya kuwonya. Era nga bw'olaba nti mu nsi mulimu abantu babiri, omwami n'omukyala. Ne munsi mulimu emiti ebiri ogutali butwa ddagala, naye ekibi kyatuziba amaaso tetukyasobola kwawula kirungi na ku kibi, tetukyasobola kwawula kibi ku kirungi. Sitaani ayagala atuvuge ng'atuzza ku saidi ye mu bibajuzizaamu obutwa ng'ekiwandiiko kyabwe kigamba. Abooluganda, kizibu nnyo okukozesa eddagala lino erya habo. Mu nkozesa gye sikugambye ne lyanguwa okukuleetako obuvune. Si kyangu. Lyo ne bwe liba terikuwonyeza ky'obadde osuubira, naye terikulekera bizibu birala. Naye eddagala ezzungu lyonna buli lw'olikozesa mu nkozesa gye batakugambye, ogwo mutawaana era kabenje. Mubuuze abasawo. Buli lw'ombira eddagala ezzungu ne bagamba nti limire ku ssaawa 2 ez'okumakya oddemu ssaawa 6, gwe ne weetuminkiriza n'olimira ku 5, obwo buzibu. Ate bw'oyisaamu n'olimira ku 6, nabwo buki? Buzibu. Ekitali ku habo, obwo bwe bulungi obuli mu ddagala lyaffe. Nina obujulizi, nina ebbaluwa eziva mu bakama baffe gye balikeberera. Nalitwala eddagala lino bwe mmala okwejjanjaba nga bwe nabagamba bwenze ekyogera, ne bampita ne bagamba nti naye ne wabaawo mukama wange omu, Dr. Kelly, nkutumiddeko maama, bino byonna gw'obikoze okutuusa eddagala lino ku mutindo guno, nga n'ogwo n'amaanyi go maama wange, era Katonda akwongere bwongezi maanyi. N'olwekyo
tuongere okuvumbula n'ebirala kubanga gwe ampadde amaanyi n'okundaga abavumbuzi abalala ne tugatta obwongo okukola kino. Twebaza olw'ekyo. N'olwekyo mmanyi nti eddagala lino we liri ku ministry. Bonobanga oyagala okumanya ebisinga okukuba essimu yange nga teriiko ojja kubanga ey'oluganda Paulo eya ministry. Naye leero size kulitunda nze kuli balaga bulazi nti eddagala we lirikola ebyamagero. Eriyo n'endwadde zeriwonya ze batugaana okuwandikako ne bagamba nti abaazi patenti nga basobola okubatta. Nga bwe mwawulira omusajja yavumbula COVID-X kati bamukuuma na mundu. Kale nange mbadde saagala ntandike kukuumibwa na mundu bwe bagamba nti ebimu ne mebiteekako nange nabireka. Naye bwe tusisinkana oba ku ssimu oba maaso ku maaso ebimu tubyogerako. N'olwekyo essimu za ministry ezo buli wezi kubako eddagala eryo libaayo libaayo. Naye leero lwa ssabbiiti si lwa kutunda ddagala naye njagadde mmanye nti Katonda asobola otuteerawo omukisa ogw'okuwona nga tetuyise nga tetwesibye nnyo mu malwaliro kubanga abatambula abali mu kkubo lino lye tulimu ensi egenda tusalako tubyogeranga okusaaga. Gwe kankubuulireyo kino 2024 tunula ku ndagamuntu yo gy'olina egenda koma kolu egenda koma mwaka ogwo. Naye bw'oliba toyina satifikeeti ya bugema w'oluganda togenda kufuna ndagamuntu ndala. Mbuulira kikyo kyayinza okukola nga toyina ndagamuntu ate satifikeeti eyo gye bagaba egenda kufuuka ensonga. Wawulidde nga ne minisita agamba minisita w'ebyobulamu nti ayagala kuleeta ebbago mu paalamenti nti abataabe na satifikeeti ya bugeme balekeraawo okuyingira ekibuga Kampala. Gavana wa New York ye yakitandiseeko dda abagoberera amawulire yagambye nti New York kibadde ekibuga ekiyingiza abadigize mu biseera bya Krismasi nnyo. Naye kigenda okumala abantu abakababba teri ajja kiyingira nga simugemera nga talina satifikeeti. Mbasaba basebo ne banyaba abatulaba n'abatuuliriza mulabengako ne ku TV endala ezitali za Uganda nga CGTN eyabachina olabe Al Jazeera eyettake oba yattake oba yakata olabe ne ku BBC TV ezo olabe kyekigenda maaso mu nsi olabe kyekigenda maaso mu nsi olabe emitawaana gy'okugema abantu baawo we gibatuusizza. Ebimu tubikwata ku ntambi tubirina naye osanga oluusi si byamakulu ng'olowooza nti n'abalala babiraba okubireeta tubiteekeko. N'olwekyo ekigenda mu maaso si kyangu basebo ne banyago nga bwe nkugambye n'oluganda yakyogedde nti ekiseera si kinene nga temukyatulaba wano. Ebyo tubimanyi siffe tubayita batugaane naye kijja kutuukawo oba tukyagala oba tetukyagala. N'olwekyo tusaba Katonda abazibula amaaso mulabe biki ebigenda mu maaso mulabe ensi ensi eno Katonda gy'ali atuweeseza eddembe omulabe wawaagituusizza omulabe wawaatuusizza abantu ba Katonda mukwonoona abantu bwe basobola okudoojinga okufa nga beekolamu duplicate nga beefotokopingamu. Ago ge magezi Daniel ge yayogerako basebo ne banyabo Katonda waffe mwesigwa ajja kutubikulira ebyama bino yonna gye tunaabeeranga. Katonda ajja kutukozesa ebikulu ebigambo bino byogerwe oba tuli ku mpewo wano oba tetuli bane ba Paulo simanyi ng'ebiseera byabwe balina empewo bwezi naye baakola omulimu gwa Katonda. Ba Petero baweereza Katonda. Njogera kuno nakuli kubanga ekiseera naweereddwa kitono ngenda ku buli lwe nayimirira nga wano nja kubasomeranga endwadde nga to oyinza okuba ng'oli wala naffe ng'essente zokka ezikuleeta ojja ofuna eddagala ku ministry eno oba onoonya gyendi nga zijja kuba nnyingi
kare njya kuba wanga yendwa njya kuba kubajyanja biranga kutizwe kuno aba abatasobode kutuka je turi kubajyanja beno nenda kusoka ne nendwa de jibaita eyasima asima tawanya nya abantu asima omuntu azira nadala mu bisere byempewo nebo bo inasima kolokota karoti funa karoti ojikolokote ojikamule ojiteke ojikamulire mu mazi ojikolokotere mu mazi karoti ngasatu ozikolokotere mu mazi omale ozikamule mu nemboga ojisale sale odire ebibajjo byejirikiti nebyomuyembe ne kamunye nesere obufumbire wamu onywe naye mboga eri ne karoti osobola byo kabibiri osobola bikamulamu amazago noganywa deni nodire ebibajjo byejirikiti ebyomuyembe kamunye nesere bifumbire wamu onywe ngambo mubadde wasima obodire ekisanda sanda kikaze okisibe mukapapula ozinge nga bulaba abakadde bedda bwe bazinganga taba mu kipapula ne banywanga sigala okikoleze onywenga sigala kisobola okukola obulungi asima oba ekyewamala emiti gino tetusobola gireeta gibalaga wano naye njogera mu bantu abamanyi emiti gino bw'oba togumanyi ojja kubuuza omuntu akusemberedde akulagirire odire ekyewamala n'ekisula obifumbire wamu mu bijanjaalo odire ebijanjaalo naddala ebibisi ebipyapyapya otesalaasalemu ekyewamala osulemu n'ekisula bwe biba binaatera okujja bibeere ku siteegi ey'okubirya otandika okuwutanga supu oyo owutengamu supu oyo ng'akyayokya osobola okuba obulungi oba ebibajjo by'omusaali n'ebyekkajjo ly'enjovu ebibajjo by'omusaali n'ebyekkajjo ly'enjovu osobola okubifumba nabyo bisobola okukola obulungi kwasima katulabe ku ndwadde z'abaana ezitera okubatawaanya endwadde z'abaana naye katulabe ku ndwadde z'abaana zo ziri zitya endwadde z'abaana kale katulabe ku ndwadde z'abaana njagala omwana ayina enjoka oba ebiwuka mu lubuto kubanga bibatawaanya nnyo omwana ayina enjoka oba ebiwuka mu lubuto funa ensaano y'obusigo bw'amapaapaali osekule n'amanda obise mu mazzi ensigo z'amapaapaali zikaze ozisekule bulungi ofune ensaano n'ensigo n'amanda agatafumbyeko nago ogasekule ogate ensaano eyo oteeke mu mazzi omuwe oba fumba omutanjoka onywe oba kanaalongo akafuga nkande oba emirandira n'ebibajjo by'omutuba osobola okubigata n'ofumbira omwana ayinza okutereera bwe bitaba lugenderezo omanyi abaddugavu ekizibu kyaffe nti obulwadde bukulumira emyaka ebiri n'oyagala omusawo akujjanjabire mu wiiki emu owone bw'oba towonye n'omulabanga omufere oba abadde akola by'atamanyi naye ekyo si bwe kiri nti tubeera nga oluusi ly'eddagala lino libeera likyalwanagana n'obulamu endwadde z'abakyala naye nja kuleetangayo endwadde emu emu buli lwenzijja
buli stage ya muntu abachala batere okutawanyizibwa ebigalanga ebigalanga osobola okuddira emirandira gy'akakomera n'egy'ekirowa bifumbire wamunywe oba ekifumufumu akafuga nkande mukasa akakwaso kwaso olunyereketo bifumbire wamu bisobola okuyamba abalina ebigalanga n'olwekyo naawe osobola okuyambibwa emirandira gy'olukandwa ebibajjo by'ejjirikiti ebibajjo by'omukondwe eby'omugenda kiro eby'entale y'eddungu eby'ekkajjo ly'enjovu eby'omubajjangalabi emirandira gy'omuyonza egy'enkuzanyana bw'ofunako ennaku esatu ku miti egyo gigatte ofumbe onywe gw'alina ekigalanga mukama ajja kutereeza abooluganda ebyobujjanjabi ky'onoobanga totegedde nga bwe nkugambye bwobanga nga bwegaa nti bwetaba ssabbiiti olunaku olwala ojja kubanga kusimiza minisitule eddagala eryo libaawo ndirekawo si byaleero kulyogera byakwogera byakutunda na miwendo mugimanyi ne ku lwokubiri mukama wanaabakkiriza nja kubaawo olwokusatu lwe bayita tuesday mwebale kumpabula mwanyinaze munnange tulwatagana na lulimi luno emitima gyagala tubalenga katonda bwabala naye ennimi omubi yaziremaliza eyo mu nsi abooluganda ebigambo byetuze twogera oluganda pawulo byazayogera bingi naye abajja okubiwulira batono kubanga olunyiriri lwe nasomye lugambye nti gwenyiikirira mu kuyigirizaako kuli kuyamba gwe n'abo abakuwulira mukama wanaabakkiriza ku lwokubiri n'embeera wano nina kye njagala tutandikeko ngenda kitandika ku katono omugendo gw'ekikulisitaayo gulimu abantu abatakka wansi wa buwumbi busatu abagoberera kristo tetukka wansi wa buwumbi busatu tulimu busatu ne miliyoni nga bina ebyo bibalo byafuluma 2 n'olwekyo bwe tuba nga tuli mu 2 mugumunkiwa nti tweyongeddeko abakristaayo naye omugendo guno gutandikira wala okutuusa we tutuuse wano bw'olaba nga tutuuse okubanga buli mukristaayo awalana mukristaayo munne ndowooza ogwo tegukyali mugendo kubanga omugendo guba gufaanaganya ebigendererwa kati guno tegukyali mugendo kavuyo ate ekyo omulabe kyayagala ekyo kyayagalira ddala akavuyo kano konna omulabe kayagalira ddala kubanga bwe tulaba christianity etandika ddi mukama waffe bw'amala okuzaalibwa abasinga bagamba yazaalibwa bisi 6 olaba bagamba bisi 5 ebitabo ebimu bwe bigamba yesu bwe yaweza emyaka 3 n'abatizibwa yokaana mu mugga yorodaani ndi ku mugendo gw'ekikristaayo buli lwenajjanga wano nja kutoolangaku katono abantu bamanye eddiini zaabwe zivuddewa kyakabi nnyo okubanga tomanyi gye wava tosobola kumanya wa gy'olaga yesu bw'amala okubatizibwa ku mugga yorodaani mu AD 27 yesu n'akola obuweereza bwe emyaka 3 yatandika obuweereza bwe nga wa myaka 3 e galilaaya mu buyudaaya omuntu okuyitibwa omusajja mu bayudaaya yamalanga kuweza myaka 3 kyogola ne mukama waffe yenyabo neeraga nti ekyaleetera yesu okutandika e galilaaya yali ayagala kujjawo bungi
Tabuka tabuka. Banka yokana yali yali alikuwa udaringa abatiza. Chokana chenga ni Yesu akolaji. Nadaya. Kati ipana abayikuza ba yokana ni bafuna okolaji. Obuja. Obuza mzuwa nubuja. Na uka mtu uliku watulaka kukutu yoda. Nana ya abatiza kuna ni bafuna mwechi yitu kuchidi ya uwa. Wow. Kati nechile etila Yesu laba antikumisita kuleta mbele. Kangelewa. Gali dai. Wevali. Chokate kwa gende gali. Yokana yomu wa baiki zoiwa mugambe tu, ababe, wakubele zoiwa mugambe tu. Na damu na wasumi la kwani. Yes. Na wa kama ati zenina kukakana, yai msiwe. We wow. Wasu wa mtu he must increase, na he must increase. Yes. Ikamba, chila ganti, kuche kukubele na mugambe. We wow. Yesu mulimu wa kutani kile Galilaya mubuyudaya. Ngabwe bwe anti omuntu okuyitibwa musajja mu Bayudaaya yamalanga kweze emyaka 23 ne Yesu kino yakikkiriza etteeka lino yalituukiriza n'atandika omulimu gwe obuweereza bwe nga wa myaka 3 Yesu bw'amaliriza obuweereza bwe n'akomerwa ku musalaba mu edya 31 nga mu mwezi awo ogwokuna y'ensonga lwaki olaba nga ne Easter ekuzibwa mu mwezi ogwo yakomererwa mu mwezi ogwokuna abaali balowooza nti byayigiriza si bituufu era bw'amala okufa n'azuukira n'amala ennaku 40 ng'alabikira abayigirizwa be oluvannyuma n'agenda mu ggulu abatulala abatuwuliriza si kubazza mabega naye nzitaanye oluganda byazze abuulira Pawulo n'alabikira abayigirizwa be emyaka 40 ennaku 40 oluvannyuma n'agenda mu ggulu abayigirizwa be ne babeera mu Yerusaalemi okutuusa ku lunaku lwa Pentekoote era kuolwo ekkanisa lw'etandika mu edi 34 omudyankoni ayitibwa Sitefano n'attibwa era abayigirizwa bonna ne basaasaana eyali akulembedde ekiwenda ekyo yayitibwanga Sawulo era Sawulo ono n'agenda mu maaso n'omulimu gwe okutuusa lwe yafuna ebbaluwa emutwala e Damasiko. Damasiko nno n'olwaleero ky'ekibuga ekikulu eky'eggwanga lye bayita Siriya. Ebbaluwa eno yali emusindisa agenda atulugunye n'abeeyo n'okubatta nga gwe bugaali omulimu gwe. Mu mwaka gwa edya 36 bingi ebiri mu makati w'emyaka egyo naye ogenda ojja bulamu tosobola kulambulula kimu ku kimu obudde obwo tebubaawo. Mu edya 36 Pawulo wafuna okwolesebwa okwo nga omwaka gutandika ogwa edya 36 abatume gye baagendanga yonna basigala bakola omulimu gwabwe ogw'enjiri. Mu edya 37 Roma nefuna omufuzi ayitibwa Nero naye nga mukambwe muzibu mu bafuzi be yali ebadde nabo yabonyabonya abagoberezi ba Kristo bya kitalo. Era mu mwaka gwa AD 67 n'alagira okutta Petero n'alagira okutta Pawulo era Pawulo yatemwako butemwa mutwe ate ye Petero ne bamukomera nga yeesulise. Omufuzi ono omukambwe yatandika okufuga obwakabaka bwa Roma mu AD 37 nga December 15 era yafa nga June 9 mu mwaka gwa 68 era yetta yekka olw'ebikolobero byali akoze ku bantu ba Katonda. Mu kiseera ekyo yamuddira mu bigere yamusikira na bali bamuyita Deokiraziyani. Jjukira obwakabaka bwa Roma bwalimu amawanga mangi olwaleero ge tuyita agali mu Middle East ne Bulaaya eya leero. Middle East ekiseera ekyo yali eyitibwa Asia Minor. Ng'erimu amawanga olwaleero agamanyiddwa nga Iraq, Iran, Turkey, Syria, Armenia, Azerbaijan, Kuwait n'amawanga amalala gonna ge mumanyi Jordan, Lebanon ago gonna gali mu Asia Minor oba Asia entono. Omufuzi ono Deokleziyani yabonyabonya abakristaayo nga gwe yaddira mu bigere kye yakola. Era n'atta abakristaayo abawera 225
emitwala abiri mu etaano omusajja ono be yatta ng'ayagala bamusinze nga Katonda abakulisitaayo ne beerema kubanga baali bamanyi nti baali bamanyani asaaliddwa okusinzibwa Deokleziyani yatuuka n'okwawulamu obwakabaka bwa Roma ekitundu ekyebuvanjuba n'akifugisa komanda ayitibwa Constantine ate ekitundu ekyebugwanjuba n'akifugisa komanda ayitibwa Maximiliano era Deokleziyani bwamala okufa bakomanda bano ne balwanira obukulembeze nga buli omu ayagala asikire mukamaawe okutuusa empaka zo zaasalibwawo nti olutalo lugende mu maaso n'akuba munne n'asala bridge y'Emilivian oyo y'anaba awangudde olutalo olutalo ne lunyinyitira okumala ebbanga ddene amagye ne galiraanagana era olutalo nga lugenda mu maaso ng'olumu komanda Constantine eyali afuga western side mbu n'ajjirwa okwolesebwa nga waliwo eddoboozi erimugamba nti okutunula waggulu bw'aliwuliriza agenda okutunula waggulu n'alaba akabonero k'omusalaba ku bire by'eggulu mbu nga kawandiikiddwako ebigambo ebisoma nti ni this sign you will conquer era okuva olwo mbu ekigambo kino ne kimuddira emirundi esatu naye buno bulimba mbu kyamuggira emirundi esatu era okuva olwo Constantine n'alagira abalwanyi be bonna jjukira bakyali mu lutalo okwolesebwa kuze bali mu lutalo era okuva olwo Constantine n'alagira abalwanyi be bonna okuteeka engabo zaabwe akabonero k'omusalaba jjukira omusalaba kaali kalabba omusalaba ke kaali akalabba kwe battira abantu nga basaddaakira bakatonda baabwe ke kaali akalabba k'ebiseera ebyo kati oluvannyuma lw'okulagira Constantine oluvannyuma lw'okwolesebwa ekyo mbu akabonero k'omusalaba oluvannyuma lw'okukola ekyo Constantine n'alagira abalwanyi be bonna engabo zaabwe baziggyeko ekifaananyi kya Lubaale Capitoline bateekeko ekifaananyi ky'omusalaba ne ku bendera zaabwe ne bakola ekyo oluvannyuma lw'okukola ekyo olutalo Constantine yaluwangula era n'afuga obwakabaka bwa Roma Deokleziyani bwe yali ngayafa mu 311 olutalo lw'abakomanda luno lwaggwa 312 era komanda Maximiliano bw'amala okuwangulwa n'adduka ne yeesula mu mazzi n'afiiramu n'abajaasi babiri be yali asigadde nabo nga ye babiri mu omu Constantine n'atandikira awo okufuga obwakabaka bwa Roma yonna n'agigatta n'asukulumya nnyo eddiini y'obukulisitaayo jjukira gye tuvudde ngambye guno mugendo gw'abakulisitaayo abantu basinza kye batamanyi okuva mu eddi tutandise nga mukama waffe atandise obukulisitaayo ne busimba emirandira gyabwe ku lunaku lwa Pentekoote abatume ne batandika okukola omulimu naye nga babukolera wansi w'obwakabaka bwa Roma ne mukama waffe agenda okuzaalibwa nga Roman Empire yeefuga etandika mu 1608 BC okufuga mukama waffe azaalibwa BC 6 ng'ekyafuga ngamba Roma enkafiiri so kati ky'ova olaba nti ne gavana omukafiiri omuroma gavana Pilato yali gavana nga naffe mu Uganda bano bwe twalina bagavana abangereza bali bazze okutufuga na bino bwe byali Buyudaaya lyali ttwale lya Roma n'olwekyo obwakabaka bwa Roma bwe bwafuganga ebiseera ebyo naye nga butulugunya abakulisitaayo kitabangawo kubanga ne mukama waabwo mukama w'okusimba obukulisitaayo be baali bamuse yafiira ku mulembe gwabwe Constantine bw'amala jjukira yali afugira mu bukulembeze bwa banne yali komanda ng'alaba mukama we Deokleziyani ne gwe yaddira mu bigere bye baali bakola abakulisitaayo naye nga tebagwoka ekyo nno kigambo kya Luganda okugwoka kitegeeza obutava ku nsonga nga tebagwoka era mbu nga bagamba nti botta abakulisitaayo 10 bameruka 10 botta ebibiri balokoka 12 bakkiriza 12 n'olwekyo era ne bajjamu eŋŋombo mbu omusaayi gw'abakulisitaayo nsigo mbu buli we guyiika gubala
obamulira engombe eyo mbwe mutsayi bwa abakristayo nsigo buliwe guyika gukola ki gumera guloka nolwekyo najja nakakodya akaganti nze njagala kukoma kubatta kubanna kiri ekirooto kulyokolesebwa kwa bulimba kwe yali ayoleseddwa nolwekyo deoke gundi Constantine natandika okufuga obwakabaka bwa Roma naye nasukulumya nnyo eddiini y'obukristaayo gye baali tebalima nayo kambugunge obwakabaka bwa Roma ne mukama waabwe omugenzi Diocletian yali abunyabunyeza abakristaayo bya kitalo kubanga baali bakafiri abakkiririzanga mu balubaale n'ebifaananyi obuyinza bwonna n'okufuga n'okubawa obukulembeze ekkanisa y'obukristaayo n'esukulumizibwa nnyo mu mirimu gyonna obwa minisita abalamuzi nabo abagoberezi ba Kristo abali bayigayinyizibwa ne bakama ba bamusooka ngamba Constantine ye najja n'asembeza busembeza kumbe bali baali babatta mu mubiri kati yayagala kubatta mu mwoyo Constantine n'asembeza naga era n'alagira okulonda bishop okulonda omukulembeze w'eddiini y'obukristaayo mbwa mubere kumpi n'alagira nti ekitiibwa kyonna kye bandi muwadde ye nga Constantine bakiwenga bishop w'abakristaayo bakiwenga omukulembeze w'abakristaayo n'alagira okuwa bishop ono ekitiibwa nga buli muntu avunama mu maaso g'omukulu w'eddiini ono era n'aweebwa nnyo ekitiibwa mu bwakabaka bwa Roma bwonna Constantine n'alagira okumuwa n'omusolo okuva ku mutemwa gw'eggwanika ly'eggwanga nga maaki 7:21 AD Constantine n'ayita olukiiko lwa bonna abakafiri n'abakristaayo kubanga mwali mukyalimu entalo wakati mu bakristaayo n'abakafiri olukiiko nga lwa emirerembe nga giyitiridde mu bwakabaka bwe naye nga takyayagala yaayina ekigendererwa kye kirala n'ayita olukiiko nga maaki 7:21 n'ayita olukiiko lw'abakristaayo jjukira yabalondera bishop yabalondera omukulembeze olukiiko olwo abakristaayo n'abakafiri lwatuulalawo ddeeki olukiiko olwo lwe lumanyiddwa nga First Ecumenical Meeting olukiiko lugatta enzikiriza kubanga na buli obukafiri yali nzikiriza balina bakatonda baabwe bwe bakkiririzaamu so eyo ye First Ecumenical Meeting era bagenda okuvaawo nga balina ebimu bye bakkaanyizzaako okuva mu lukiiko olwo okuva mu lukiiko olwo olunaku ne basabibwa kubanga abakristaayo baali basinza ku sabbiiti eya Katonda ng'abasamize ne balubaale baabwe basinza ku sande nga baluyita Solo Invictus Day of the Sun kati ne bagala babeeko ebitandikirwako okukkaanyizibwako era bagenda okuvaawo ng'ebimu bye bakkaanyizzaawo nga bakkaanyiza nti olunaku lukkirizibwe olwa Katonda njuba lukkirizibwe mu kanisa z'abakristaayo Katonda w'abakafiri lubaale Jupiter nga ye lubaale w'entalo ne bakkaanya tugenda mpola ne bakkaanya nti ennaku z'okusinza zibeere bbiri eriyo olwaleero omukristaayo gw'osanga n'obuuza nti naye okubeera ne holiday y'ennaku ebbiri kyavaawa kyatandikirawa nga tasobola kuwa ansa ani amanyi eri njagala olulya jjajjo kuti byatubuulire lwaki ennaku weekend ziri bbiri kitandikirawo era kyajja kitya era kisoboka kitya kitandikira wano mu First Ecumenical Meeting bagenda okuvaawo nga bakkaanyizza nti ennaku z'okusinza zisigalewo nga ziri bbiri olw'abakristaayo olwa sabbiiti ey'olwaleero gye tuliko n'olwenkya olwa sande olw'abakafiiri buli omu aweebwa eddembe ly'okusinza ku lunaku lwe ne bakkaanya nti ennaku z'okusinza zisigalewo nga ziri bbiri olwa Saturday n'olwa sande olw'abakafiiri ne lubaale waabwe Jupiter bagenda okuvaawo ng'abakristaayo abamu bakkiriza ab'ekibogwe naye ng'abamu bagaanye era okuva olwo enkiiko ne zitandika okutuula okusalawo ku nsonga ezisinga obungi nga kati enkiiko ze zisalawo so si kigambo kya Katonda ng'era enkiiko ezo zikubirizibwa bishop w'abakristaayo ne Constantine Kabaka jjukira yali alagidde nti ekitiibwa kyonna kye bandimuwadde ye nga Kabaka nga Emperor Constantine
bachiwe bishop wa bapristayo kubanga akabonero kwe bakome kwa musaraba kwe bakomera mukama wawe keka muwanguza nili nurwali rukwesi kwesi basitani nurwali rukwesi kwesi Constantine ekibuga kye yasalawo okufugiramu obwakabaka bwa Roma ekibuga yasalawo okufugiramu take olwalire gwanga libaita take mu kibuga kye yatuma erinnya lye Constantinople ebuvanjuba mu East ate Western Rome yo ekibuga kyayo ekikulu oba ekitebe ky'obwakabaka kyatulanga Italy Roma Constantine n'akola kyonna ekisoboka okugatta obukafiri n'obukulisitaayo mu lukiiko lwe Laodikia olwasalawo okugatta obukulisitaayo n'obukafiri ku lunaku okugatta obukafiri n'obukulisitaayo olunaku lwa Sande mu byateesebwa yali nsonga nkulu era bagenda okuvaawo nga Solo Invictus Day of the Sun lukiriziddwa abamu abali mu lukiiko olwo Constantine n'asaba abakiise abakiikira enjuyi zombi okukomya entalo n'emirerembe n'emirerembe nga ye kyayagala emirembe gibukale mu bwakabaka bwe ng'ekyokulabirako Constantine n'afuuka omukulisitaayo nga kyagenderera kusikiriza bakafiri bane nabo bayingire ki obukulisitaayo naye nga bwakumimwa bumwa era Constantine n'afuuka omukulisitaayo n'ensonga endala eyaweebwa ku lunaku lwa Sande mu lukiiko nti kubanga ne mukama waffe yazuukira ku lunaku olwo n'olwekyo bwe lufuulibwa eki olumu ku nnaku ebbiri kikola nnyo amakulu era okuva olwo mu AD 321 ennaku ne zitandika okukuzibwa bbiri mu wiiki Emperor Constantine oluvannyuma lw'okufa kwe mutabani we Constantino the Second naye n'afuga era n'afuuka omukulisitaayo abagoberezi ba Kristo ne baweebwa eddembe lingi mu biseera ebyo naye nga bali mu kubatta mu mwoyo mpola mpola omufuzi eyaddako Emperor Justinian era naye yali mukulisitaayo oyo ye yawa bishop omukulu w'eddiini y'ekikulisitaayo ekitiibwa ekiyitibwa Vicarius Filii era kino ne kikakasibwa mu 417 ekkanisa ebiseera ebyo ekkanisa ebiseera ebyo neweebwa n'erinnya nti Roman Catholic Church oba State Church kubanga eri yali Roman Empire bwakabaka bwa Roma kati ekkanisa tekyali y'abakristaayo nga baddidde obukafiri bwonna ŋŋambye nti ŋŋenda kugendanga mbojjako mpola mpola paka lw'enjuyi okubatuusiza ku mulembe gwaffe gwe tuliko olwaleero ebintu bitabuse bitya okuva gye byava ku mulembe gwa mukama waffe okutuuka olwaleero bassebo ne bannyabo ensi bw'etetegeere kino bw'oba tomanyi gye wava tosobola kumanya wa gy'olaga nebaza Katonda olw'ekiseera kino kyatuwa tusobole okwogera ku bigambo bye newankubadde ng'obudde tuba na butono naye tumwebaza kubanga eriyo obutalabikira ddala eriyo n'ababwina nga bwakwonoona nga tebasobola kukoleramu bisobola kugasa bantu mukama abawa nnyo omukisa mbagambye ku nsonga z'ebyobulamu tujja kubanga kusimuza ministry esimu eyange eri 0754033089 eyokubiri 0775 0778 795 55 bo kubanga sirwa leero ennaku endala bw'oba olina ky'oyagala okubuuza naye mukama ng'akyatulekeddewo akakisa kano nja kujyanga twogere ku bujjanjabi obw'engeri ezitali zimu kubanga ekyo Katonda ky'ayagala mukama abawenye omukisa mukkirize twebaze Katonda tukamire tusabe Katonda waffe omulungi tukwebaza kubanga okoze ebikulu weebale Katonda waffe olw'ekiseera kino ky'otuwadde twogere ku bigambo byo ebigambo ebirungi bye twogedde biwe omukisa ebitali birungi obitusaasire tukulembeza omwoyo w'okumanya n'amagezi Katonda waffe omuweereza waddako Katonda waffe tumuteeka mikono gyo kafuuka omuzindaalo gwe ebigambo ebiva mu ntebe y'okusaasira biyise mu ye bitugase biteeketeeke ku bwakabaka obugenda okujja mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe tulina okulwana tuwangule nseno tulina empe